Sebingi we birikwalira tebirimbula. Bassebo de bannyabo sebugenyi bwansanafu bwe zikuzinda teweebaka. Nabagamba baali bateegayo abateeka olutindo ku nnyanja Nalubaale batanule okunguka ebizinga by'Ebuvuma. Bannange empaapaalidde mu bbanga ng'omukaŋŋanka ogulidde olubugumula oluyira lw'ekyanda, era bwe ntyo neebongedde mu bbanga nfaananye ekkukufu erinyugunyiziddwa ekitaawuliro eky'entaseesa nga lireesa amawulire amabi ag'embikuzi oba ag'enzingira mikono kanneeyabye mu mpya z'ababaza ezitoosa bakyaze anandaba y'anaagamba nti ono omusajja tasengejja wazira asimba amakuuli. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere. Bassebo ne bannyabo ntuuse n'akanyomero kaffe akayitibwa eddagala ly'Abaganda. Akanyomero eddagala ly'Abaganda akaleero kakutuusiddwako mukadde wange si mulala ono nno kojjange ayitibwa Mukiibi Migadde, ono asinziira mu kyondo ky'Abawalabu. Akanyomero k'olunaku olwaleero mu ddagala ly'Abaganda nzize okwogera ku ndwadde ey'entunuka. Gwe wenna bw'olwalanga entunuka okolanga bw'oti, kankuwa ekikolo n'eddagala kankuyigiriza okutega, osanga bw'olikwasa olimpa. Oddira entunuka eyo n'ogenda n'ogitunuza mu Kabuyonjo nga w'olaba Kabuyonjo eyo. Kabuyonjo eyo tugeze nga nze abadde alwadde entunuka, ogitunuza mu Kabuyonjo gy'otogendangamu era gy'otosuubira kugendamu, n'ogitunuza mu kituli kyayo ekya Kabuyonjo entunuka eyo. Oluvannyuma lw'ebbanga eritali lyewala okwata entunuka eyo n'ogisalaasala, oba mwana wattu wagigemera mu Kabuyonjo eyo, era entunuka ewona ate era toddamu kukwatibwa ntunuka. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero akayitibwa eddagala ly'Abaganda.